Bannaffe abatulaba mwenna gye muli mu nsi yonna, waliwo abali wano n'abali bweru w'eggwanga. Dr. T Amale, omuggo gwa Musa n'omuti gwa White Star Premium White Detergent. Ndi musajja muguzi wa Benz. Ndeese mukwano gwange olwaleero, namusisinkana wa Hamu awo twali tuggulawo kisaawe. Bambi, he was so happy okundabako. Tulina bafaani baffe abatwagala, kuba n'abatwagala nabo baba bamaze tulaba. Kituufu. Bw'oba ng'oyagala Dr. Tiamale, jangu osubscribinge ku Bizonto bya Museveni ne Muhoozi ne Ham. Essimu 0701 64 24 92. Bw'oba ng'oyagala okuleeta sponsorship, oyagala okulangira bizinesi, ogikubamu tooki erabike bulungi, afaanane ng'amata obuta, ojja kujja okube ku ssimu eyo 0701 64 24 92. Likinga, subscribinga, ate omanye ebisingawo. Omwami gwendese leero sijja mwogerera. Sebo, nsaba weyanjulira abatulaba. Nanti siri lubaale era nyina kweyogerera. Era kweyogerera. Amannya n'eddoboozi bampita Katongole Abudu eke Abudu Dogodde International, omusambi w'emigere, owa acrobatics, dancer, ate businessman. Oli omusambi wa migere, oli dancer, oli businessman, oli wa acrobatics. Acrobatics baba dingo man. Aha, mwabayitanga ba dingo man, naye nze nalaba nga okumpita dingo man obeera onzisiza Nga obuyinja. Kyawansi nnyo. Kyawansi nnyo, kubanga dingo man be bano abakuba street ku street, naye nze ate Alaka upeesi nakijja ekikulu ekyo nemolokoni. Ate Okitegeera? No badingo man abo balinako obuzibu bumu. Mukyala Nakyo bayita ayagala tugende mu badingo man, era ng'abeera mukambwe nnyo notantiiro yali alina gy'alaze, ne bajja nga badingo man basaba nusu ebyebi. Bibiri Ne bibiri. wabaawo neighbor awo, mama Nabatanzi, n'akwata nusu bibiri n'aziwa Alex. Alex n'agenda mu badingo man. Kati bw'atuuka mu badingo man ne bamubiisa eggi ne gabuna ku kyalo. Maama agenda okukomawo nti Alex kyabakoze wano, abiisa eggi. Abiisa eggi. Kumba Alex yagenze kawolawola, naye omudingo man ng'omuntu anaakubwa emiggo bwabeera. Bamuteeka akatamu eno wansi n'asitama ne bakoleeza ekibiriiti awo, empapula ne zaaka, n'akola alakawupeesa, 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 ng'egifumba. Alex n'alirya. Buli omu nga mbuuza lyali liwunya litya, kubanga yali yavawa wansi we. So Anange. Emboozi ewasinga okunyumira gye nandyagadde Bannayuganda bamanye de, oli musajja nakulaba ng'okola awo abaali ewa Hamu, tugenda tuteekawo footage awo nga bali muli mu kukola emirimu egyo egyokwasa omuliro mu bbanga awo. Baumaluse mata. Bikiyita. Kakati ogenda otya e Vietnam? E Vietnam. Era otuuka otya okugamba nti aa, mu Uganda wano kangende njiyizeeko e Vietnam? Wagambye ngende Vietnam. Ok, ekisookera ddala nga nabadde neyanjula, saabagambye ndi musajja mulokole, musajja akkiriza ate mu bintu ebinene, obutali obutono. Ebyaddala. Nzikiririza mu bintu ebinene. Kati natandika, namala okusoma 2016 senior 6, najjako kuna wano Kumukaati. Okusaba ekifo, naye point ze neze nali nyina zaali ntono. Ntono nnyo. Ne baŋŋamba nzireyo, nezaayo nemala senior 6. Kati awo mu kugimala nali nkola mu bus park. Omanyi ndikugiddeko ke mabega. Mabegako. Mabegako nali nkola mu baasi z'Abaganda, omwo nakolamu emyaka 7. Wali nga ngewali nga ku paaka mu empya? Bizimbe bya Lubega. Awo wali ebizimbe bya Lubega kati ne Muhangi byali baali bakayaneera ebiseera ebyo. Kati nze nga ntikka migugu, naye ng'omanyi kaguje basi paaka yonna ng'eyagala okutikka omugugu negugaana, nga kyokka ndi kaana kato. Naye ng'opambana. Naye nga ndi mumalirivu, ekuba kutikka mugugu gwonna ngutikka. Kati wenavaawo bampaako baasi lumu neŋŋenda ew'obulenzi eyo. Baasi nendaba abaana nga bali mu uniform, ŋŋamba nange ninabeera nno kino. Nensuulawo baasi nenzirayo ku ssomero ku St James eyo ebulenga. Kati Wali wenagenda mu siniya ki? Nali maze senior 6, nali maze senior 4 nga ngenze mu 6, mu 5. Kati awo nava nentuula 6, bwe ngituula nkomawo mu paaka. Mu paaka omanyi nali mujagujagu. Ng'olina mu bakirayanti bo buli ng'olwo yadde okusidde olirina. Erya Dogodde nalyetumira mu pifo. Era ng'okuze ssebo bagamba nti gwe doogodde. Nze Doogodde International. Lunaku lwa mbwa. Lunaku lwa mbwa. Ah, erinnya tulireke mu Luzungu. Mu Luzungu. Mu Luganda ojja kunkubisa agayaaye. Eh. Kati nava ku ssomero nali njagala nnyo okubeera celeb naye nga simanyi kuyimba, simanyi kuzina, siina comedy gwe mmanyi, ng'era ebyo ebintu bisatu byensuubirizaamu. Naye navuga nga akagaali ak'omupiira ogumu jajja, lwakuba kati sikakuleetedde, naye olinayo footage. Eh. Eggaali eyo nga nagikuvugidde bwe nti, naawe kennyini ogamba. Wagyeyigiriza wekka ebintu bino, abeera magic oba obyeyigiriza wekka? Ah, eggaali era twali mu P6 awo, kyalinga ewaabwe bagiina, agenda agireeta. Bannange, kyali yavuga eggaali bamuyita Asani B2K nickname, ng'eggaali yansanyusa. N'owulira ng'osemereddwa. Kyali yansanyusa ne ŋŋamba, bannange, ono mulogo, naye nze amugulira brake. Omanyi nze ebintu bya kiraasi ebyo sibiriimu nnyo, naye obulamu buno obwa bulijjo wano mpulira dduka. Ddeeno ddeeno. Aya. Ebyekiraasi gwe wategeera nti olinga Joshua. Aha. Eh. Ebyo byo kyekituufu, nakopa okuva we natandika okusoma paka wenamala okusoma. Ng'okoppa bukopi. Nkiddamu. UNEB yagaana okukopa, abo UNEB tebakopperako. UNEB era naye twamu naye. Nange ondabira wano. Eh. Waliwo abalowooza nti ndi mugezi, naye bwompa 300,000 okugabala awo Eh. neddakiika 10 ziwera nga sinategeera. Mu mathematics ndi mubi nnyo. Okakasa? Ate Nkugambye, Dr. bwempa ebinusu Eh. bya 30,000, oŋŋambe bibale. Okubala sente? Okubala, ng'okugyeko okubala, okubala kwonna in general. Kuzibu. Ekitegeeza buli muntu alina Eh, alina anti era weakness, alina ne olaba, strong ye. N'emmotoka erima enguudo bagitwalira ku ginnaayo. Kituufu. Era kwekomerawo. Nanyumyanga naawe mwana wa taata. Kati awo omwana naavuga akagaali, akagaali kansanyusa nnyo. Kati nenjagala okukamugjako mbeere nako, naye waayitawo ebbanga, ndowooza P7 awo ng'eggwako, nenkamugjako nembeera nako ewaka nga nkayiga kiro. Kati okayiga ekiro nenkayiga. Kati nze ogenda okusoma gundi Kololo High, navuganga kagaali kange. N'ogenda ku ssomero. Eh, nga mpita mu kibuga omwo zzz, mu bus park nga ngenda zzz, nga naye Ekitera muli kanyumira. Basite booni mmwe. Ii, nze nzaaliddwa Katwe, nkulidde Katwe, nsomedde Kololo High. Anti kati ate kyotayongeddeeko, obbidde Katwe, kubanga omulala alowooza nti omuntu azaaliddwa Katwe, ye alowooza nti Eh. azaaliddwa Katwe muki Muyaaye. Muyaaye mubbi, naye ebyokubba ebyo nze kale bantwalako mu kyalo mu 2000 eyo, era akaaye eyo e Oli w'e Rwanda. Masaka? Ndi w'e Masaka. Wamma kwe kuyiriba okwo. Ii. Bw'oba oli w'e Masaka. Eh. Ah, ah, Ndi w'e Masaka. Ano Awo e Masaka. Rwanda awo Embuye gye banzaala. Kati Ofunye akagaali, otandise okweyigiza, otunyumiza engeri gye wayigamu akagaali ak'omupiira. Aha, ako akagulawo ebirooto enzigi zonna. Nze omwaka guno nakalinnya ennyonyi 6. Mu mwaka guno? Guno. Ennyonyi 6? Ennyonyi 6. Era nakati osobola okunkubira ngamba ngenda ku nyonyi, ga nsaagala. Kigambo kirungi. Kakati akagaali okayize. Njize eggaali. Era kwovuga ogenda mu kika kagulawo ebirooto byonna. Omaze senior 6, ki ekiddako awo? Kati bwe nagimala nga nenzirayo ne mugundi bus park ne bampa okukanika, naye nga ndaba tewali achievement gye ndaba mu kukanika. Kyendaba, ndaba baasi evudde ku jeeke enkubidde wansi, ngamba, eh, ah, ah, doogo. Ono si ye ddoogo. Ono si ye ddoogo wange ono. Teguggwa. Teguggwa guno. Nensuulawo baasi. Nalina ennyumba ebulenge eyo we nagenderayo okusoma, nensuula waliwo omusumba, ne tuyingira mu nyumba yange, nemugamba, musumba, nentuula bwe nti ku ntebe, mugamba, olaba ennyumba eno, jjamu buli kyoyagala kyonna okitwale. Musumba ng'ate kyekyali ekirooto kye, ng'ate bye yali asabira nze, nenziramu eki. Mukama n'amuddamu ng'ayita muki, n'ofuuka omuzira kisa mu mbeera Ah, eyo. Musumba n'atwala ebintu. Nenzirayo ewaka ku kyaki. Twali mu foundation, baana bakateyamba. Nenebaka ku ddeeka. Naye nga mmaze okulaba aba acrobatics bennyini bano abajagolinga, abali omuliro, abatuula ku misumaali, abayita mu Omusajja mpanka, akwata wheel abakuba sama. n'agiteeka wano ku ntula ne yeetoololerako. Okitegeera? Nga ndi wali ndi mu kunyiga nga bannange. Kakati neŋŋenda ekansanga eyo gye baali batrainingira, nga nzuukuka ssaawa 10. Nabatuukamu ne baŋŋamba nga mmanyi kagaali kokka ak'omupiira ogumu ogwo. Ne mbagamba, naye njagala kuba joininga, nkoze ntya? Ne bambuuza, kati omanyi akagaali, ovugirako ki, okolerako ki? Kyanchallenginga, mwana wattu. Kati weŋŋenda okubuuza, mumaze emyaka emeka? 4, 5, myaka 15 ndi mu kino. Neŋŋamba, kaakati nze Alina ebirooto byange, mbeere kagaali kano emyaka gino gyonna gyonna. Ŋŋenda bakwata ntya bano abalinnye ne ku nnyonyi? Kaakati kye nakola, ne ŋŋamba, nedda, ezobe lye nnina okukola. Nenzuukanga ssaawa 10, ne ŋŋenda ku road work, nziruse Muyenga, Gaba, Buziga, eyo yonna nenziruka. Olukomawo nenywa ku buugi bw'okugundi. Omanyi twabeeranga mu namukisulo, kiringa kisulo, naye bakateyamba abaana. Kati nga nze nywa Home. obuugi. Tugite home. Home eyo. Bwe nywa ku buugi obwo nenziramu amaanyi. Nenzirayo ate nenkola ki? Nodduka. Nenziruka, nenkola ezowe, nengezaako sama, nengezaako kino. Era nze woolaba wano mu acrobatics, kuva 2017 mpaka kati, abaana abasinga batambulidde mu bigere byange. Kubanga nze ebibuuzo bye bambuuza, omanyi akagaali, okakolerako kibi kibi kyokola bino, okola bino, nze bye naddayo nga byenkola ki? Byokola. Byentrainingira. Byotraininga kwekikuchallenginze wali. Kyoddawo no training. Eh. Kati era waayita ebbanga, nabitandika 2006, 2007 awo gwagenda okutuuka mu gwomunaana, 2007 mu gwomunaana, ne bampa tour y'e Rwanda. Neŋŋenda e Rwanda, nenkuba Abanyarwanda, bampita Master Dogodde. Olwo oyize ekina ki mu kusooka? Olwo akagaali nakongeramu, nenkavugirako omuntu. Ku mupiira gumu? Omupiira gumu, akagaali ako. Olina okubiraga. Nenkabalansi, nja bikulaga byonna. Era nina n'ebimu mu nsawo Kubanga yange. Kubanga amazima gali bwe gati nti tugenda kushootinga series nga zino. Abantu balina okuyiga n'okumanya emirimu empya. Abantu bakaaba emirimu, but just to know nti emirimu empya gikola gi Gyegiri. Gyegiri. Abantu tebamanyi nti mu media aliyo omulimu gw'okuwandika script. Okitegeera? Ate oyo alya sente nnyingi n'okusinga voices. Okitegeera? Obamanyi kuyimba, kukola ku radio n'ebirala. Ogenze e Rwanda. Ngenze e Rwanda. Mwaka ki ogwo? 2007 nga ggwako awo. Ne bampa emitwalo gyali 70. Hey! Hey, eyali anywa 2017 wa 2007? 2017. Sole nsobezaamu awo. Eyali anywa ate ku mazzi g'omumwala wali eri ng'ate sikutte ku 70. Ng'ota nga tokyafugika. Aya, mpulira dduka nga nkyayogerwako, mwana wa ddadde. Erinnya balimanyi, Dogodde. Erinnya ate, mwana wattu, nasooka kuba eyo Rwanda, Kaseese eyo, nga wano mu Central tewali ammanyi. Era wano era abantu abamanyi be batini. Kati nenva e Rwanda, bwe nzira wano netugenda, nengenda newa taata, nemugamba, taata, tofaayo, ekirooto kituukirira. Biki? Abazeeyi bo tebafangayo kukuga? Maama waali? Eh, maama waali. Ne taata waali? Ah, taata ye yagukola 2009 nga ndi Taiwan. Bambi. Kakati 2019? 2019. Eh, ng'otambudde naye nga bo tebakulinako buzibu? Eh, ah, maama yanyinako obuzibu ku kagaali ako. Boyi. Gakawala. Eh, kakati nayitanga awo ku ssawa ya Queen awo nga nva okusoma, nga maama bamugamba, naye gwe omwana omulese afiireeyo. Afiireeyo, bambi, ng'omuzadde. Ng'omuzadde, kuba navuganga akagaali nga nanyina engeri gye Nzijukira nange bwe nali nzija kuwumukaati omwaka ogwasooka, navanga Seguku, Kacenja. Kacenja. Navuganga Kyenja. Nzijukira twali ku Lubaga Road, nembala gaadi y'omusajja ya takisi mu maaso, nemusalirako bwendi, omusajja n'akola bwati, nazza emikono nga yewe kale kola for fun. Naye Mukama yanyamba, tekankubako yadde nga wumukaati ekyali wali waggulu. Aha, yali wali ebiseera bye najjira ebyo era ndowooza nagambye najjawo nga nze okusaba ekifo. Kati awo nvudde e Rwanda nenkomawo wano nenziramu, bankwasiza ekibiina bakiyita gundi Famous Friends, nenkiddukanya nze akiraninga. Abalimu abakulu bagenze China, abamu bagenze Vietnam. Kati bwe nabeerawo ne baddamu ne bantwala e Rwanda. E Rwanda ku luno saalwayo, nenkomawo. Kati bwe nkomawo bampa deal yogenda e China. Lwaki omuntu atuwuliriza aba atulaba yeebuuza lwaki aba acrobatics oba ab'obujogoli bagala nnyo China, Vietnam n'aga amawanga ga Asia? Nanti kaakati eri balina zi park, park nga bwonaalaba Didi's World, lwakuba kati tekyaliwo. Oba kale mu zoo Entebbe, kuba mu zoo bakusanyusa abaana. Nga mu zoo. Kakati abantu bajja daily okulambula. Kakati abo abantu fe ate Abafirika, colour yaffe eno ekola nnyo mu China, mu mugundi Asia omwo mulimu abantu omwana ng'alina emyaka aga talabangako ku muddugavu, ajja naggirako ne bw'ati. Eh, eh. Nga akwewuunya. Kati akwewuunya. Bwakulaba ate kagaali nakulaba ng'oli omuliro ng'ate oli muddugavu. Bannange. Neyeewuunyiza ddala. Neyeewuunyiza ddala. Kaakati n'ekirala, wano mu Uganda oba mu Afirika esente ntono zebawa begenti, kale ze batuko ffe okutusasula omusaala gwaffe okukola, omusaala guba mutono nnyo, tekuba gwa maanyi. Ate yeyo gundi connection ekola ki eriwo. Naye kati bw'ogenda mu Europe, mu America, Australia, baagala professional. Ffe ebyaffe bya ku street. Wuliwo yajja munsulire etaano awo. Okitegeera? Basaba neyetuula enfuufu n'atambula. Kyova olaba yensonga lwaki ffe mugundi Asia, kubanga bo tebagenda nnyo ku paperwork. Naye bali abasigadde paperwork amatalinga ebitabo byo, simanyi bakusaba diploma, okomyewo degree. Bakuwadde ekibiina gwokiddukanya. Aha. Bampa omulimu, genda China. Omulimu ogwo ngugaana, nga waliwo bannange baali Vietnam already, baŋŋamba, China eyo bagaba busente butini, naye Vietnam eno bagaba sente ezikola ki?" Ezitegerekeka. Ezitegerekeka. Tuli mwaka ezegasa. Kyolwo? Awo tuli 2018. Ebintu byadduka speed speed. Naye kyotambuusizaamu, abantu balowooza nti abantu abakola obujogoli abo batugamba nti babagenda e Congo mu bibira ne Tanzania ne bafuna amaanyi ne bakomawo, kubanga omuntu ogera n'akologa bwati n'ajjayo oluwuzi ba n'abuukabuuka, tebiriimu ddogo, tebalina bakutwala wonna. Mwana wa daddy, ebintu byenkugamba tebiriimu ki? Ddogo. Tebiriimu ddogo. Kati nga Mbazire yabiika eggi. Kati Mbaziire ejji olwedde lyalimu, bamukwata kantuntunu. Kakati nze nsobola okulaga magic omu. Eggi lyalimu. Lyalimu. Akatamu kaali awo ne bakateekamu ne Ejji balifumba olwedde nako. Ekipapula kye yazinga bwati okuzinga, ebintu byonna byafuusa bibeeramu. Ate kakati waliwo ne material, material nga ye akola ekyo wakufuusa, nga asobola okukifuusamu akatambala n'afuusamu ekirala. Okitegeera? Nagira akanyonyi ako. Akanyonyi ako era nako kabeeramu, daddy. Wangi. Gwe buli kimu kyolina okumanya kibeeramu, ne bwe gabeera matatu noli n'afuusa enamba, obwangu bw'okozesaawo nga kati gwe bonajja n'oyimirira ku stage noyogera ebigambo byo, nze neewuunya ono omuyaye. Eh, abijjawo. Abijjawo. Kuba nze neewuunya oli yakwata ekipapula kya seminti bwati n'akizingamu olusoggo n'ayiwamu enfuufu n'akologa n'afuuka sukaali. Kaakati awo nkugambidde buba bukodyo nga skill tebiri yekyekyo. Mugenda Tanzania oba Kenya oba luddawa? Tebiriiyo, tebiriiyo. Kati bagambye togenda China, Vietnam. Tuli mu Kati 2018. Nensuulawo ogwo omulimu nengugaana. Baali bampa $400. Neŋŋamba, ŋŋaanye." Nembajjako passport yange, nembalimba, maama yaŋŋambye nzireyo ku ssomero, biki biki, ne banziriza passport nenzirayo. Kaakati awo embeera yankuba. Yankuba akalemu k'eventinaamu tekakutuka. Embeera n'enkuba ttaano wange. N'owulira nga muganda wa doogodde asiiwuuse. Omanyi waliwo n'eddoogo lw'omulaba nga embeera gy'ayitamu yakazigizigi. Yakazigizigi. Maama nnyabo, kaakati embeera bwe yampisamu nempisaamu eggaali awo, ate ne mu kibiina mukama wange n'alowooza ngenda mubbako ekibiina, kubanga nze Mukama yampa ekintu kino. Bwe nsalawo okukola ekintu, Dokita T, nkikola n'omutima gutya? Gumu. Gumu. Era nze ŋŋamba nnyo abantu ne mbagamba, oli wa mukisa nnyo okunkozesa, kubanga nze nemanyi ekintu kye ŋŋenda okukola, nkikola n'omutima gwange Gumu. gwonna, nga ndi focused ku ekyo, ne bwe buba budde ne mbukuma, time ya ne njikuma. Nze yadde nga sinabagenda bweru, time Ha! Ate kati ffe wano time zibulangako ssaawa ku Kati nze mukono. Nakedde nga nina okujja wano ku ssaawa 3, nzize essaawa 5, nenkerewo essaawa ezi, nekikyukanya pulogulaamu zonna. Zonna. Naye nga ate gwe ozze dda. Okitegeera? Kati awo bwe bandaba nga ndimu ebiwanvu, ne bagamba, ono agenda tutwalira ekibiina," nga n'abaana beesiga nze. Bwe sitabeerawo ku show, tebaagala kujja. Kati awo ne ŋŋamba, "Ha, nkoze ntya Katonda ono?" Omanyi nze nga nsaba, nsiiba mu kyaki, nensaba, nsula ku kyaki nyina eyo emandi. Bwe mala okutraininga, nensaba, nengenda emutundu eyo mu lusozi, nensaba. Naye nafuna okwolesebwa nga ndi mu nnyonyi omwo n'akagaali kange. Ekyo kyate kyajja luvannyuma nga sinafuna na gig ya China. Kati awo neba napostinga obuntu bwange ku gundi Facebook nga tebanazisaako gundi nvumbo. Nga kati oli naŋŋamba nti, "Mwana, wali ogenzeeko egundi e China?" Nga nsigendangayo. Naŋŋamba, "Njagala kuwa mulimu, tugenda Taiwan, oyagala sente mmeka?" Bankubira Taiwan nayo China? Taiwan eri mu China, Taiwan. Waliwo Mongolia. Hong Kong. Oyo na China? Oyo yenna. Kale Hong Kong nsi, naye ate Biringa Era byolaba Russia, nga wonalaba Ukraine. wano. Aha. Kati yabo obuwangawanga, naye nga bonna bamanyi bebabeerawo, naye nga bonna Russia. Ate beewalana boy. Kati naŋŋamba, "Njagala kutwalako, okolera sente mmeka?" Amugamba, "Nkolera 600." Ate jjukira nagaana 400. N'agamba, "Mu kampuni yaffe tetugabangako sente 600. ezo." Eh, yali bosi wange, bamuyita bosi Kasumi. Yampa omukisa nno nno oyo. Kati naŋŋamba, "Dogo, ngenda kuwa nusu ebi 300. 300." Ah, ng'ate wano embeera Ekunyize, okulya enyize. Ebina byagenda. Ebina byagenda. Obyejjusa. Ngamba, kyali wange, kensooke nveeko wano, nveeko ekikwa." Netugenda ne banjigiriza amazina gano agaffe gano amagisu ga Kiganda, biki biki, nembikola byonna. Twali tuli awo, naye ngaera mu gurupu wetubeeramu twali abantu munaana. Nze sibeera serious. Nze muntu abeera nga oyogera kine ekyokuddamu mba nkimanyi, naye nze nenkuddamu kyenkola Kyoyagala. kyenjagala. Kati bonna nga balaba nze musiru ali mu gurupu, naye ate bagenda okumaliriza ng'ate ndi kubamu ku bandibadde basaana okuba n'abakulu, kubanga mukama wange namulaga nti nze ndi focused nnyo. Costume nga ndaba ate tewaliwa ayimiridde mu kituli ekyo, nga nze nyimirira mu gap eyo. Kati awo ne bantwala e E China. Taiwan. Tubale China. Eh, kale China. Bwe tugenda eyo, nenkuba omwaka mulamba. Tovuddeeyo? Aa, saavaayo. Nakuba omwaka mulamba, naye nga nze nyina ekirooto. Nasinkana aba Ukraine, nensinkana abaki, nga ndaba bo bakikola batya. Ate nga bw'obeera eri ofuna obudde, kale neba agent nabo bakuwa akasente kangi, tebakuwa dola bino. Kakati kambuuze, oli mu Taiwan, omazeeyo omwaka mulamba, oli omwami Kasami yakututte, bamuyita Kasumi. Bamuyita Kasume. Kasume. Richard. Yakututte. Ye yantwala. Oli mu nkambi ye ngaoli bwanaga tugende tukuba eshow, nenze nkututte promoter, oba atuuka ena okola ebibyo? Kakati ono ye paaka nga kati zoo. Emukontakitinga nemugamba, "Twagala abaana abakola kino na kino na kino." Obayina nti, "Eh," nti kale basindike. Kati twatuuka eri, twagenda abantu munaana. Tutuuka eri, bano bakyali bo ne bategeera nti mukama waffe afuna sente nnyingi, ne baagala okwekyanga. Ne baagala okwekyanga. Nze ne ŋŋamba, nze ddogo mundaba, mukama wange yagamba kumpa dola mmeka? Wangamba 300. Aa, yakyuka. Yakyuka. Eh, nampa 400. 400. Buli mwezi, buli ki? Buli mwezi. Ze sente nga mmeka wano? Ah, wano ndowooza era nga kamu kitundu kamwana awo, bwe kati awo kali. Kati nze ne ŋŋamba, Sijja kwekyanga omuntu ya Eh, mmwe bwe muba mwekyanga, mwekyanga babawe sente zonna, naye nze mumpe dola mmeka? 400. We mumpe 300 oba 499, mujja kunfunamu obuzibu. We mumpa nusu ebi, era nze sibyagala, njagala nusu. 400 kwono zeyandeetera. Aha. Bo ne baagala okwekalakaasa awo, nze group nenjivaamu, nenkola byange, nenkola ezzobe lyange, kubanga nali nkyalina ekirooto okweyongerayo mu kweyongerayo maaso. Okutakomaawo. Kubanga nava nemweri paaka eyali ategerera paaka eyo, n'agamba, "Paaka eno ebaddewo emyaka 40, naye tetulabangako muntu nga ggwe." Neŋamba, "Eh," naŋamba, "Myaka egi ogenda beera Ekitegeeza, ogenda baganda beera bange mwenna superstar." abatulaba, empisa kikulu mu mirimu gyonna gyoku nabo ne talent. Tulire munnaffe Dog Day, mukwano gwange, namusanga musajja wa bujogoli, musajja wa mivumbi, musajja wa mazina, ate akola n'emirimu egy'ebbeeyi. Kikwewuunyisa nti bw'abanga Hamu yabacontactinga okujja okumukolera, Hamu yaba yeekubirira abantu bakola ki bayagala, siga nti bamulondera. Kitegeeza anoonya bakola ki bayagala. Ah, wano ku bizonto bya Museveni, Muhozi ne Ham, tukutuusibwako Ham Stadium Nakivubo, tukutuusibwako Ham Fitness Center wali Nakivubo ne Ham Agro Processing Plant. Ogenda wali otambula ku luguudo olwo lwa express, olwa Entebbe Express, ojja girabaawo, bizimbe biri side eno, side eno. Bannaffe aba Lexamat Supermarket bali wali side z'emutunda negundi nala nnyo weziri wano mu ggwanga. Balina ne oil wa Starbex supermarket eyo, mukwano gwange agiddukanya bamuyita Uthman Kateregga, tukulamusaako. St Mary's High School Migadde, gendayo otwale omwana wo. Mwena mwena abali ebweru w'eggwanga n'abali wano ng'oyagala otwala omwana mu St Mary's High School Migadde, bw'oba ogenda bwota ebbombo ng'oyisiza ematuga n'otuuka emigadde, awo wali faamu ya Mutebire waggulu, essomero weeriri, essomero ddungi nnyo. Lutunku Construction International Company Limited, bano bakuzimbira ennyumba n'ebeera nnungi n'ekweyagaza n'ogisanyukiramu. Waliwo abali ebweru ng'abazimbi bababbi, mubakooye, kyekiseera okwesiga Lutunku Construction International Company Limited. Eyo nogina mukono omukono ne Mutukuvu Events, okufumba ku mikolo, okutimba, makeup, ba MC abalungi, decoration, sound wamu ne photography ne videography. Tuli China, oganye okwekyanga. Eh, ŋŋaanye okwekyanga. Kakati bo ne beekyanga, ne bagamba n'okugamba emmere gye batuwa mbi, ffe tetubimanyi bino ebimere biki biki. Taiwan balyaki? Taiwan nabo balinga balya muceere. Omanye eri emmere gye balina muceere. Muceere gwokka? Eh, muceere Tewali gwokka. kawunga? Aa, akawunga ako saakalabako wallayi. Tewalaba Ebbanga kawunga? lyentambulidde okuva 2018, sirabangako kawunga, sirabangako kati ku kawunga. Naye yo pork gyeri. Eh, eyo nkuyanja. Enkuyanja. Aya. Kakati embeera Buli sitayiro weeri. Mwakolanga biseera ki? Kakati twakubanga show 4. Twatandikanga saawa 5, tubeerako ey'essaawa 7, tubeerako ey'essaawa 9, essaawa 11, n'essaawa 2. Eh. Kati obwana obuchina buli awo balisha. Eh, 'Cause kati oluchina oba olumanyi? Oluchina nze mmanyimu 你好吗. 你好吗? Eh. Tulina kira kyomanyi? Aa, omanyi oluchina nali ndusoma nenziribukayo kati ah, ah, ah. Kakati embeera zeeri ziri zitanga kasita show ziggwa nga bakkiriza otutambulatambulamu okugenda gyoyagala. Ate otambulire wa? Ekitegeeza mubeera oli mu paaka, tovuvaawo. Eh, temuvaamu, ate otambulire okugyako ng'olina dde off yo. Ate yabanga ya mutya? Ya lunaku lumu. Eh, boyo eri embeera eriyo university. Era omuntu yenna abali mu mirimu gyaffe gino atagendangako Taiwan, aba tamanyi mbadi, aba tamanyi gigs. Kakati nga bino omanyi, kati bino ebyewaffe wano mu Uganda, mu Taiwan yonna gye wafuna? Amazima ko enda kwogera kino naye Demu en Taiwan. Salabako yadde nti oba afuse wali. Ebyadda. Amazima ga Katonda. Nga tebabakkiriza, obuwangwa bwe tebakkiriza, temulina ssente zibakwana. Tekyali ekyo. Oba notugeze wekyanga bwe nolaba akawala akalungi n'okajjako ennamba. Osobola okukalaba, naye n'olulimi nalwo. Tebamanyi luzungu. Tebamanyi Oh. luzungu. Kati wonaddira odde ku Google Translator, ate nabyo biwanvu. Biwanvu. Eh, naye nga waliyo eyafuna, kyali waffe bamuyita Edward, yafunayo Omutaiwan, naye emyaka nga gigenderedde. Ah, yafumbira bufumbira. Njagala akaana nga kato nga bulaba Sheila Gashumba azze. Eh, kale badde ogodde wali alina nekaga walaayi. Ah, ah. Kakati gyebuli, gyebuli naye kati ffe tetwafuna chance kubanga abajjanga bajjanga ne bamalayo ne bavaawo, ng'ate kati ffe twali badongo nga tetutambula, okugyako nze nagendangako mu gym awo okuddukamu, nafuna mikwano gyange emisajja. Kati awo ne tuva e Taiwan, deal nekolaki? Naye bwe yaggwako, nali njogerezeganye n'abaali egundi e Vietnam. Vietnam, Olwo Vietnam nga Tuyingidde bikyali 2019. byangu. Eh, 2019 mu November nze nakomawo wano. Kati eri nalinayo mukwano gwange bamuyita Sempa ne Sentongo, ne bampangira ne mbasindikira sente. Kati obusente bwe najja e Taiwan nabukozesanga capital okugenda e Vietnam. Ate sigambye e Taiwan gye nasookera okulabira egundi kovu mu sowaani. Bannange, wasooka okulaba ekkovu mu sowaani Taiwan? Eh, kakati bwe ndiraba nali nkimanyi bali bakyali bameeme entono, kubanga jjukira okulya, abayaye basooka ne bagaana, ne bagamba tetugenda kulya. Naye nga nze omanyi nze nabeerakoko ne mukyalo, saakugambye Era Akayi, Rwanda. Eh, bantwalayoko. Kati nga nze mmanyi embeera y'omu kibuga, manyi ey'omukyalo. Kati nentuuka eri ne bampa emmere, ne batuwa emmere, abayaye ne bagigaana. Nze Baganya omuceere? Eh, omuceere bagufumba nga buugi. Okitegeera, owuuta supu. Eh, mwana emmere enaanuuka bwete eringa eyagaze. Ffe wano tetulya bintu binaanuuka. Binaanuuka. Okitegeera? Ekintu kyonna ekinaanuuka kikutamirawo. Aha, obeera nga ali ekigaji. Ekigaji. Kati bali bo nga bakola ki? Balya. Manya nga Bagaana, babigaana. Eh, ate baagala kutuula bokka. Kati nze kyenakola, natuula mu gundi dining yaabwe, nindaba Omuchina ng'aliisa obuti buno, eh, asolobeza, ngamba, Gamba nti kikyakola kino? Ono lwakya ye nga tafa? Nze nanaaba ngalo kubanga obuti nali sibukola ki? Tonabutegeera. Nenzinga. Noleka otandika okulya. Aya, era nze sa embeera teyanyigaako. Kati ndabe egundi ekova eryo mu sowaani lyali mu muceere, nenjogerera ne mu dining, "Eh, eh, ndaba ekkovu." Kakati nze bwe nayogera, bali baali tebabimanyi, abaalimu bali eri nga bali eri mu kasenge. Kati neŋŋamba oba mbalage, ŋŋamba naye Baba tebajja mmeme biriira ddala. Eh. Kati nenkubira bakyali bange baali baali Vietnam, ne bagamba, "Mwana Sempa, ndabye ekkovu mu sowaani." Aga, "Eh, eh, olaba kipya nnyo ggwe." Nga eh, kitegeeza bano ndi ku bannamawanga. Kyenakola nendisuula. Nemaweega. Tebabayisa bubi nga bakulabye olisuula? Tebampisa bo, olaba eri. Muganda wange, bino ebyokusamaala bibeera wano, ne bwofuna akabenje n'ogwawo, bakuyitako. Hey! Oli muyakonye mbu abantu Bano tusanga abantu nga baagala kwekuba bikonde. Kiki nawe kiga? Hey! Mwagala ki? Eri wa buli omu afa ku mudaala gwe aga Katonda. Buli omu afa ku bibye. Buli omu abeera Buwangwa bibye. bwabwe balina ebyokukola bingi nnyo, kiki? Nkugambye, simanyi nakumanya. Obuuza n'omuntu n'omugamba, nsaba kugendako wali eri, omanyi bakozesa gundi, Google Map. Kati nga gwe tomanyi bikozesa, otuuka okugenda awantu Tomanyiiwo. Tomanyiiwo. Obulubutta. Obuuza ani? Gwobuuza akugambirawo. Kati awo embeera bwetyo, nze bwe nadda wano nempanga nengenda e Vietnam. Ntuuka e Vietnam. Mukadde olwo yakkiriza ddala dyalolo? Mukadde ng'ate yabivaako dda. Akkiriza nti results. Yanvaako. Olaba balinga bano abantu, ekisinga kye neewuunya, abantu abatu challenginga mbulamu balungi, kubanga baba bakamula results. Okitegeera. Omuntu buli wobeera nga oli comfortable, abantu abatusooka mirimu gye tulimu babawaana nnyo ne babeera comfortable. Okitegeera. Ate kati babavuma, mwakola ki? Mwakola Kati ki? omuntu yenna akuchallenginga, naawe osobole okwongeramu amaanyi. Twalina teacher amuyita Master Matovu. Master Matovu oyo ng'atusomesa mu kuzimba, naye bannanga omusajja nga tasiima. Katwatwala na technical drawing, okuba bulungi n'okuba ekizimbe, n'okikuba front view, front elevation, n'okikuba side view, n'okikuba wano waggulu map plan, n'atunulako n'akuwa a half naga a half ku 20. Nowulira obusungu noga. Naye bwe yatusanga mukulu n'aluga, mwali mwagala mbawaane. So ne maama aba acheckinga. Okitegeera. Navaamu ekintu ekikola ki, ekitegeereke. Ye maama, ekirungi kye namuyamba, kuba yatuzaalira Katwe, naye nze saayayuuka. Ate nze gwe yali amanyi ng'agenda oba omubanda. Nze era bwe mbeera awantu, era abantu beesiima. Oli bwandaba ku maaso ninga omuyaayi, naye bwe ntandika okusharinga n'omuntu, N'omuntu. nenjogerako naawe ebigambo ebi. Kakati oyingidde Vietnam, ogenze, tolina mukyala, tolina mwana, oli muvubuka akyakola biki? Olwo bano bewaleka eri abali bati obabbako ebibiina bewasangamu eri baliwa? Kati mukama wange oyo ye yabeera wano e Uganda. Omanyi akolera mu cranes omwo, crane performers abagenda e Europe eyo. Kati natuuka, bo nembaleka wano. Kati eri nembeera ne basentongo. Ate natuuka ku kazinga kali nga ndiyo bwogo, bo bali mu gundi ndala. Taiwan kazinga? Aa, Vietnam. Vietnam Kati kazinga. tuvuddeyo. Eh, tuli Vietnam kazinga. Vietnam erina main. Kati ne bantwala e Kalangala. Nga Kalangala, eh. E Kalangala waliyo ekizinga ekirala. Kati nze nembeera kwako akazinga. Ng'oli eyo osowodde. Ensi yankuba, ntunulamu nengera mazzi meereere. Neŋŋamba, naye kaakati ndiddayo ddi ewaffe nendaba ku maama wange? Walayi natuuka nenkaaba. Namu ne mwogera? Nsobola, nsobola omukubira, naye embeera yanyigako. E Vietnam awo ntuukayo, byenkola ninga film star. Mbadde ne Uganda byeko Taiwan, nzize wano e Uganda, navaawo mbazoganya ne Alex Muhanje eyo nakubirayokko. Hey, nga tuli side wa? Oba twali Muwuma. Muwuma? Eh, nakubirayokko. Kakati Naye olwo najja ne Ibula Buwembo. Buwembo. Nze yali ku Buyungo. Ibula Buwembo, Ibula Buwembo oli otya mukwano gwa bazina Mulambo Dance ne gundi? Ibula Buwembo yazina Mulambo Dance ne gundi ne Nani? Ono gundi yakubye Joshua ali Busabala eri hip hop Nalubaale. Eh, Wembulemo. Ah, si Wembulemo. Ah, Fefe Busi. Fefe Busi. Azinanga ali Wembul gundi oyo ne mukwano gwa namulaba ne Wahamo no wakapata bwe kati. Eh, ah, Eddie Wizzy. Eddie Wizzy. Eh. So baba ne group z'abaana abakola ki? Abazina. Newo nono Wembulemo. Eh, kaakati nze saawa Kati nga zino ndi simanyi ne nti egyo nga Wembulemo. simanyi nti egyo mirimu. Era bannange ebyokuyiga bingi. Lwaki nkwetaagira ddala? Kubanga we tugenda otutandikira omulundi omulala. Tugenda tutandikira ku mboozi ye Vietnam, endya, engeri gye wakubamu chapati, byonna biwanyumiza. Tuteekateeka abantu ku interview yaffe eno esoose okulaba ntubaga nti emirimu mu nsi mingi, abantu munyooma emirimu, naye nakirabidde wahaamu awo wansi nga ndaba ewembulemu bamusasudde ssente, mwenna mwemuli and you are doing things. Ayina ne foundation namba. Namba abaana balabirira. Dog Day. Wanditaata. Nsaba otumire ku bantu bo, obasuubize part 2 tukomawo. Ok, kakati neyanza nnyo, neyanzeege. Ah, weebale okumpagira. Dr. T, bannange, yegwe celeb wange, nkwagala nnyo. Wasingana ntiwogera, kati tunagenda okulaba ng'oli ku nnyonyi ng'ogenda, kubanga omukulu ntwayogera ng'agenda netubadde nga mbira busy, abeera busy, abeera busy n'olwaleero nini lwaddeko ebyokukola biki. Bingi. Naye kati tugenda kushedulinga wiiki ejja, tulabe nti buli wiiki nga mwoli muno otuwaayo emboozi, tubawaayo kubanga akantu. Emboozi eyanyumira era tuteeseteesa abantu ku mulundi guno okubagamba nti Vietnam. So tumira ku bantu bo, otegeeze emirimu gyo, namba Ntumirako z'essimu. Ntumirako mami wange omulungi Nabasirye Florence, Wembulomo Foundation, nentumirako Able State Afrilize, eyo kampuni yange, tugula Bam. amataka, tutunda. Oyo Munnamasaka tatuulira awo, omanyi akamyu buli kaseera ne Munnamasaka ne bw'aba yeebasa aba ayiiya. Aha, tulinayo Dodo Tents, nayo yange, kampuni yange, Financial Solutions. Tubaagala nnyo. Mbatumiddeko baganda bange bonna, mbaagala nnyo. Kakati mbategeeza nti Dogodde mwendi mu Uganda, ayagala show, ab'obuyungo, fire show, acrobatics, wendi. Enamba eri 0778 04 46 18, Dogodde International. Mbaleetedde omusajja asinga okukola acrobatics mu ggwanga lya Uganda. Namulabako nze n'amaaso gange nyina kusa omwezi nga 2, ndabyeko vidiyo ze nga bw'oziraba. Ogenda kwongera okumanya engeri gy'atambudde ensi yonna nabulamu gimalayo. Ogenda kwongera okumanya engeri industry y'abantu abakola acrobatics bwegenze ng'ekula, ng'ate esinze n'abayimbi, kubanga batambula okugenda ebweru ate emirimu weegiri. Ye Dogudde, era tugenda tutambula naye ebiseera biwanvu, kubanga amazima kyali wange tuba tubulidde obudde obwokukwatagana, nga omanyi artist babeera busy na busy, naye kati tufunaganye. Era linda part eyokubiri e Vietnam, biki byeyasangayo, balya nnyo, banywa nnyo omwenge, security y'amaanyi, yeyasooka okukubirayo chapati, balya ebikere n'ebirala ebiringa ebyo. Sign out.